So, nina story joji nasomye about abductions ezakolebwa mu 2021. Nembera touched neri story. Ida mbadi njala njiba sharingireko. It's going to be short. But before okubabulira story yo, I think mwena mwachitegede what happened wakawa Zaake. Abasajja b'emmundu webalumbye wakawe ngataliyo, nebasalako amakage gonna, nebasangaye motoka eyamuwebwa nga Commissioner of Parliament, nebajitwala lwampaka. Naye mujukire mu wiki eno yennyini. Ofisi ya Museveni yasabye Parliament almost bilioni 2.2 nga ayagala motoka mpya. Era wabaddewo ka video akabadde kasaturatinga ku Facebook, simanyi bamwakalabye. There is a ministry eyina motoka ezipaakinze eza government nga nyingi naye nga mpya naye nga zaatandika okuvunda lwakuba tebazivuga nga bazipaakinga bupaakinze awo nezisiraanira awo. Simanyi ka video ako mwakalabye nga kuliko pikipiki naye ng'okusinga emmotoka zi new models ate emmotoka eza bbeeyi nga omanyi emmotoka za government we zibazifaanana naye nga bazipaakinga ziri kuvunda. Omanyi abasajja bano beerabisa bennyini abajja abagamba Museveni asigaleko ate oluusi nabo kibayitirirako ne bakola video. Video yakwatibwa ne Gashumba we yagala okugiraba eri ku peji ya Gashumba ye kennyini ayogera ebigambo bingi ngalaba kimuyitiriddeko naye nga motoka mpya naye nga bazipaakinga eza gavumenti nga ziri kuvunda naye ng'olaba bayisa budget na budget baagala motoka ndala. Now that was one ministry. Almost ministries zonna mu Uganda waliwo emmotoka ezivundirawo nga bazipaakinga tebazivuga otekeko ne magaraji. Naye clerk to the parliament Adolf Mwesije Kasaija yalabye nga kiri very very important bagende basikeye motoka Zaake gyavuga lwampaka. Well, fena tumanyi mu March, if I'm not wrong, nti ba MP banji nnyo baalonda Zaake bamuje ku parliamentary commission ababaka 15 be baalonda mu bijjukira ne bagenda mu disciplinary committee ne bagamba Zaake yeetonde. Naye Zaake yamala n'awaaba omusango ogwo yagenda na petitioninga mu constitutional court ng'awakanya okumujja ku bwa parliamentary commission. Naye omusango ogwo bakyalinda nsalawo yaagwo. Kitegeeza ki? Tewali clerk to the parliament kyayina kukola mpaka nga constitutional court esazeewo nti yes, tukkiriza Zaake takyali kakiiko ako. Naye bano baasindisa ab'emmundu lwampaka nga Zaake taliiyo ne basalake wakaawe nga omanyi amagye ga Museveni emmotoka ne bagitwala. Naye nkugambye video zibadde zisaculatinga nga buli lunaku ku social media ng'emmotoka ziri kuvundira ku ministries. The recent video genda ku peji ya Gashumba ojagiraba nga ye kennyini ayomba naye ng'ate ye omukuba singa okuwagira gavumenti naye yatunulira emmotoka ezivunda nga mpya new models naye ne kimuyitirako naye ne ya Zaake babadde balina okugikima. Si kyamaanyi nnyo because Zaake sisubira nti emmotoka emmalamu naye ndowoozaolaga abantu engeri abasajja bano engeri gye bakolamu ebintu byabwe ate kikulaga nti n'ekintu kya Zaake it's really really personal. Eri Museveni ekya Zaake kiri personal, kiregeza ni bano bonna abalala abali okumpi ne Museveni nabo balina kimakinga person kubanga omusajja ayakuze instructions zino abadde mu ministries nyingi nnyo. Adolf Mwesigye Kasaija yaliko Minister of Defense, yashiringako Commonwealth Local Government Forum, yakolako Ministry of Foreign Affairs ninga kikulaga nti it's personal ate amateeka tegakola. Awo ne nkuzaayo ku audio gye nakola recently eya nsereko eya eno article ya computer misuse ningamba nti bino ebya constitutional court simanyi esazeewo bino bina byakiwaanyi niba n'abasajja tebassa kitiibwa mu courts za Uganda. Tebassa kitiibwa mu courts za Uganda era woolabanga constitutional courts oba ne courts endala zonna ziyina kye zikoze ng'omusango ogwo Museveni agubaddemu interest mwene muwangula n'alabanga ye aluzinze akaba akabawadde buwi to prepare you for something kyabagenda okutwala in the nearby future. Awo nvuddewo era nga sinabagenda kali ka story naye osobola okumbulira ku ndowooza yo, what do you think about this? Naye nga sinabagenda ku story gye mbagambye abduction yeyo ginjagala obanyumizaako. Yesterday nabadde ndaba Segirinya yabadde mu kooti and this was a bit funny. Segirinya yabadde mu kooti nga baamuleese ku musango ogwa inciting violence nga bamunenya ku live emu gye yakola gye yateeka ku page ye. Naye baabuuzizza omuwaabi wa gavumenti ayabadde ayogera ebintu bingi bingi nnyo naye abasajja bawuliza Segirinya nabo bagezi kuba baabuuzizza omusajja oyo ne bamugamba nti wali incited n'ebigambo Segirinya bye yayogera omusango mugamba inciting violence. Lwa Segirinya n'ambuuza in a normal way n'amugamba walaba video eyo n'agamba yes nagiraba n'amubuulira how long was the video saawa emu n'obutikitiki obugwamu n'amugamba yes inciting violence n'amugamba gwe wali incited
abadde mu court I think mwategedde na agamba yes abantu bonna abadde mu court ne baseka abantu bamaze okuseka oyo abasegiri n'amubuuza wali incited otia mugamba ya inciting violence go wali incited na agamba yes na mugamba abantu ne baseka n'amubuuza otia kubanga inciting violence kitegeeza obanga inspiring abantu motivating abantu ne bagenda immediately batandikira o violence wallahi omusajja kibuzo kya mulemi okuddamu yeke nyini natandika okwesekereranga ne koti wemwe nga ne koti wemusekerera segirinya ya kuincitinga okole violence na agamba yes na mbuza tunyonyole era wakola ki after omusango ogwo gwayongezeddwayo paka anga 10 omwezi ogujja nyinga fina fina tumanyi nti bamala bamazibudde so to me I thought that was funny okubanga olumiriza omuntu nenge ekintu ky'omulumiriza ako tosobola kukinyonyola gwengalo ya omulamba but that is Uganda anyway so story jemba njalo bayitira mona ko lwalero tumanyi abantu banji nyo abawambibwa mu 2021 ngokulonda kwa kagwa na story ino enkwasiza enako mwezi ogwo kubiringa 12 2021 waliwo omusajja bamuyita Godfrey Kisembo yaine miaka 5 mwesatu ono yali head teacher kusomera eyitibwa Chester Primary School somero ya government omusajja ono yakimibwa n'abasajja abalina emmundu mu drone ne bamutwala n'essaawa zino jigenda kuwera myaka 2 omusajja ono taddangamu kulabikako head teacher mulamba taddangamu kulabikako alina omukyala alina famire teyalina nnyo kuba n'essomero lyali akolako nga head teacher lya primary bana abantu tetufuna chance kubamanya kye kyamukwasa campaign team ya Museveni etimba ebipande ebya campaign mu bijukirezo posters batuka kusomero okwo ne batandika okuteeka ebipande buli wamu kusomero nga ye head teacher yavayo n'abagamba nti bannange essomero lino nga teriri involved in partisan politics essomero lyo mujjuza ebipande nga teriri involved in partisan politics essomero lya primary report yeye mweri mawulire gajjo ku campaign team eyo abali batimba ebipande kwaliko director wa diso can you imagine so naba timbanga ebipande abo bonna niyo mulaba mu bife ebimu baagendanga twabalabanga ne video tuziina baagendanga batimba ebipande nga basanga ebya Bobi Wine nga babijjawo nga bateekawo ebya Museveni naye nga tolina kyosobola kubakola kuba baayina emmundu kati kwene ttiimu eyali etimba ebipande ebyo ku ssomero lino kwaliko director wa diso director of internal security organization yavaayo n'awoninga Kisembo amugamba ojja kulaba ekinaava mu bigambo ebyo byoyogera ojja kulaba ekinaava mu bigambo ebyo byoyogera unfortunately enkeera olunaku olwaddako ku makya waliwo posta emu yali eyuziddwa nga bayuzizzaamu ekifaananyi kya Museveni olunaku olwennyini nga 12 omwezi ogwokubiri 2021 omusajja oyo baamukima bannamagye ne bamuteeka mu drone ne bamutwala mukyala waayitibwa Christina Nakubulwa agamba bamunoonyezza buli wamu tewaliwo batatuuse omusajja yababula ne batticha abasomesa essomero eryo lyali aheadinga bonna batya okukyogerako naye kye bakonfaminga kiri nti amagye gajja ne gamutwala ku makya bakebedde buli komera omusajja taliimu mukazi wagambye buli komera eri mu Uganda batuuseeyo baawe taliyo so abakoze report yeno mawulire bakontaktinze NUP Secretary General David Lewis Lubongoya Lewis n'akonfaminga n'agamba nti omusajja oyo abadde ku list y'abantu abamisinga for some long time naye nabo baagezaako okunoonya wajali baalemwa okumufuna muganda wange wuwulira bino ebintu these are real people he was a head teacher of a primary school kitegeeza n'embeera ye teyali nungi nnyo fena tumanyi obusente bwe bafuna 300 immediately chief administrative officer gwe bayita Kao we mubende yamujja ku payroll ku akaunti tewakyali kagendayo mukazi we takyalina kintu kyonna kyafuna nkugambye omusajja he was not only a husband but he was a father of 7 children abaana 7 bonna bato ng'omusajja ono yali breadwinner ewaka we never get to know these people and probably audio ngeno etaina linnya lya amaanyi nti oyogedde nti ono amisinga definitely bantu batono nnyo abajulira naye yo government ya Museveni mukyala abaana 7 agenda myaka 2 tebamanyi na kumanya oba posta eyayuzika ku nnyingi ennyo ze baali batimbye ku ssomero ye yagiyuza niye just because yajja n'abagambako director wa diso n'amugamba nti byogere naye ojja kukiwulira naye osanga blogger propagandist nga naye taata taina attachment yonna n'abasajja bano abafuga eggwanga niye naawe
uliriza na atamanya anti this can happen to him, can happen to the sister, brother, relatives abalala ni mikwano. Omusajja ono tamanyiddwa but he's been missing for 2 years. Bana musanvu bato. Musango chigwe yakola. Tia campaign ingila chagulanyi. Tia li foot soldier. Just amusomesa. Niru wakua bagambi yeko. Somero nga muli Josebi Pandi. Atenga itulimo politics. Somero liya primary. Bebo. Abafuge Gwanga Uganda. Ne story no yangu wasize na kuyamanyi nyo. Atenga abantu ngabano. Abatali mpublic eye. Really. Tipamanyiba na kumanyibwa. Menja gala kuju kizanti. Bachisembo. Banji nyo. Abasajja abali ngono gubatu walangati wali abamanyi. Banji nyo. Nyo nyo. Obera kono laki. Ngomanyi nti echitala jali. Eruzira jali. Ne waliyo banji nyo. Ngane makomera tebaliyo. Chiri wachi wanuka. Yali Geneva angaoleleza. Government ya M7. Bagala nyo. Peace.